Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Olw'omunnaffe waŋŋambye nti osiiyibwa wansi mu busajja bwo, omwami gwe waŋŋambye nti osiiyibwa ku lususu mu busajja bwo, n'oŋŋamba nkubuulire ku ddagala lisobola okukuyambako. Ekizibu ekyo basajja bangi bakirina, n'abamu mulinayo obutuutuutu, abalala mulinayo engeri y'oluvuvuvu oba olukuku nga bw'otakula wavayo engeri y'obuntu obweru ng'olususu lwo lwayonoonekera ddala wansi eyo. Osobola okukozesa ku ddagala lino, lijja kukuyambako. Nammwe abakyala oyinza okuba okirina nga ku bukyala bwo kungulu wakusiiwa, eno yonna wansi mu mbatanya nga wakusiiwa, nga bw'otakulayo olaba engeri y'oluvuvuvu ovaayo obuntu obweru obwo obuva ku lususu ng'olinga eyakukula. Osobola okukozesa ku ddagala lino, ojja kutereera bulungi nnyo. Wadde yakimbuuzizza abadde mwami, kakati kankubulira eddagala lino lyangu nnyo, sijja nabbalaga bifaananyi, lyangu, ojja kuba olifuna. Kyemmanyi mulimanyi. Tugenda kukozesa blender oba akuuma akakakuba juice ke tugenda okukozesa. Okusookera ddala kyembasaba mu abaami, bw'ofunayo ku kasente ng'ennyumba gy'olimu erimu amasannyalaze, funayo obuntuntu kati nga ka blender ko kateeka ewaka, olw'ensonga kayamba. Kati ebintu nga bino bigenda kukuyamba ekyamazima ng'obikubidde mu blender. Kankubuulire ng'olina bikubira mu blender, naye osobola okuyiiya enkola yonna gy'osobola okubikolamu okubifunamu ekyo nga bwe ngenda okunnyonnyola. Nkusaba ofune enniimu, funa enniimu kusinga twagalako bikuta by'okungulu. Ebikuta ebyo bisuse ku nniimu okwo, bisaleesalesasala butonotono butonotono, busuule mu blender. Bw'oba ofunye enniimu bbiri, teekamu ebikuta byonna eby'enniimu ezo ebbiri. Kati kweno emu nyiga ka juice, oyiwemuko ka juice ak'enniimu emu eri togiteekamu. Ebikuta by'enniimu bye bikulu ku nniimu okusinga. Nkusaba ofune n'ekigaji. Ekigaji mukimanyi? Ekigaji, ku kigaji funa ebikoola bibiri eby'ekigaji. Bw'omala okubifuna biwaateeko akakuta k'okungulu, twagalamu biri eby'omu makkati ebyo. Ggyamu ebyo eby'omu makkati biteeke mu blender mw'otadde ebikuta by'enniimu ne ka juice k'enniimu akatonotono. Bw'omala okuteekamu ekigaji nga bwe nkugambye, ofune ne ku garlic. Garlic funayo empeke 3 oba 4, nazo zitereze bulungi, zisuule mu blender. Ebyo nga bwe mbikugambye byoba oteeka bulungi mu blender. Teekamu otuzzi nga tutono nnyo, beera ng'obikuba, bikubire mu blender, bikube bikube. Bw'omala obbikuba funa akasengejja, biteeke kasengejja, beera ng'obisengejja binyige muveemu ka juice ako akatono akanaavaamu. Bw'omala okufunamu ka juice ako, beera nga weerongoosa wansi, salako enviiri zonna ziggweeko bulungi wansi. Ndi ku ggwe ggwe omwami. Bw'omala okusalako enviiri, funa akatawulo, teekamu amazzi agabuguma, sooka oyiseeyo, vumbavumbayo n'amazzi agabuguma yonna wansi bulungi, vumbavumbayo n'amazzi agabuguma bulungi nnyo mu mbataanya eyo yonna wansi. N'oluvannyuma weesiimuule okale bulungi. Kwata mu tuzzi twaffe tuli oba tujuice tuli twe twakubye mu blender, tukwatemu eno nga bw'osiiga wansi yonna, siigayo otuzzi otwo yonna wabuna eddagala lisiigeyo, kutandika eno waggulu wabeera enviiri, wansi eno mu mbataanya yonna, entula zonna zisiige yonna wansi. Beera ng'osiigayo eddagala eryo, ntugeze lisiigeyo ekiro ng'ogenda kwebaka, weebake, era n'enkeera bw'okomawo ng'ogenda kwebaka era siigayo bulungi nnyo. Ogwokubiri toddamu kuvumbavumbayo n'amazzi gabuguma, nedda. N'olunaku olwokusatu era kola bw'otyo, awo n'owolekera awo obuwuka bugenda kufa, togenda kuddamu kufuna kizibu kya kusiibwa wansi ku lususu lwo, ogenda kutereera. Kozesa eddagala eryo, lijja kukuyamba bulungi nnyo, ligobera ddala, littira ddala obuwuka obwo obutera otusumbuwa wansi eyo mu busajja bwaffe, wansi mu ntula yonna, mu mbataanya eno wansi yonna. Bw'onaaba osiizeyo eddagala bulungi okumala ennaku 3, ogenda kutereera, togenda kuddamu kuyisibwa bubi. Kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.